Bakadde baffe, ngenda kubasaba. Mutuyambe mukkirize nti ensi gye tulimu ekyuseemu. Bw'omanyi oyinayo omwana omuto naddala abaana b'obuwala, tuyambe ofuneyo smartphone obeere nayo. Kindly mubeere used ku social media. Otherwise mujja kuba n'abaana mu nju ng'olowooza oyina ndiga kumbe oyina musege. Mwenna ebigenda maaso mu nsi mubiraba. Naye ebintu bino abaana babikolera wansi w'ennyindo zammwe. Abaana beeyambulidde ensi, abaana bakunamidde ensi, abaana bakoze buli kye baagala. Bo ng'abaana sibanenya, naye mmwe abazadde mulemeddwa okumanya nti supervision has to change. The way you supervise and monitor abaana bammwe, bannange mukkirize omulembe gukyuse, mukyuse enkola. Omwana wo nga bw'agenda ebweru omala n'ofuna smartphone. Mumonitoringa abaana bammwe ku media, naye mugenda kuba enviiri zijja bava nnyo ku mutwe ku bintu bye muzuula oluvannyuma. Abaana baffe kati kababuulire lwaki beeyisa nga bwe beeyisa. Lwa nsonga, abaana bakulidde mu lususu lw'omuddugavu, naye generation gye bagoberera ya muzungu. Kati generation gye bagoberera yaabali, enneeyisa gye bagoberera yaabali, naye nga bubakuliza mu lususu n'obutaka bwa wano. Fenna bwe tuli nti tuli baddugavu ba wano, naye enfuga gye tugoberera political system ya muzungu ky'ova olaba ekyatulemye okubuukamu. Ennyambala lifestyle education system, omuddugavu alinga eyatandikira obulamu bwe ku lunaku omuzungu lwe yajja. Values zaffe ng'abaddugavu tulemeddwa ziteeka mu baana lwa nsonga tuli bize tunoonya ssente. Naye tulese ebiwenneme ku mu nsi. N'olwekyo abazadde mbakoola mbasaba, mweyigirize nti ensi eyina engeri gy'ekyuseemu. Mumanye nti supervision y'omwana tekyali waka w'omulabira. Supervision y'omwana wo kati eri ku media. Abachina abakola social media zino, teri mwana waabwe n'omu gw'osanga ku media nga yeeyambudde ali bize alaga obuseegu. Teri gw'osanga yeetundirako. Naye nga babalina abeetunda ewaabwe, balina abeeyambula ewaabwe, naye bakontrolinga nnyo media obutasembereza bato abatandifuuse ekyo kukifuuka olw'okuba bafantasizinga bano beegomba bano. Abaana basinga batabakola ebintu bino nsonga beegwanyiza, baagala okufaanana nga bali. Obuseegu bw'abazungu gwe mugigi gwe bagoberera. Naye omuzungu y'obuseegu abukolamu ssente. You will be surprised. Omuntu gw'obadde naye ng'olowooza oyina ka baby ko, you will be surprised ky'ogenda okulaba. Njagala tubeere abantu abalumirirwa ensi yaffe.